Amazaalibwa ga Kabaka ag'omwaka guno gabuzaako mwezi gumu gwokka okutuuka era ng'abantu bangi bageesunze olw'emikolo egy'enjawulo egigaliko. Okusinziira ku ssentebe w'akakiiko akateekateeka omukolo guno, Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa, wagenda kussibwawo olusiisira lw'ebyobulamu mwe bagenda okujjanjabira abantu. Ebijaguzo by'amazaalibwa bya kutandika omwezi ogujja n'ebintu ebikalu ebikoleddwa okujjukira amazaalibwa ga Kabaka ag'omulundi gw'enkaaga. Kisobozese abantu bonna mu Buganda ne Uganda abaagala okusanyukira wamu ne baffe okufuna ebintu ebyo atasobola okubeera wano nga 13 April abe nga asobola okubaawo ku leediyo ng'awulirwa ku TV ng'alaba ng'anyura mu kikopo ekyo ekiriko okujaguza amazaalibwa oba nga yambadde n'anajja wano ku mikono nga yambadde essaati eyo. Ate nga 12 omwezi gw'okuna emisinde gimbunabyalo egyatumibwa Kabaka Birthday Run lwe gigenda okubeerawo ng'omuntu okugyetabamu alina kusasula omutwalo gumu gwokka. Minisita avunaanyizibwa ku by'emizannyo n'okwewummuzaamu Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu atangaazizza ensimbi ezinaava mu misinde gino gya kuyambako okulwanyisa ekirwadde ky'ekikulukuto. Nga twakatandika okulwanyisa ekirwadde ekyo tukitandiseeko butandisi ate tetuyinza kubaka nsonga ndala ku ssaawa eno. N'olwekyo njagala okukakasa kino nti omulamwa gugenda kusigala nga gwe gumu okulwanyisa ekirwadde ekyo. Nga 13 omwezi gw'okuna Beene waakuba n'ekijjulo mu Twekobe era nga kino kikuliddwa Godfrey Kirumira ng'ayambibwako Omulangira David Kintu Wasajja. Olunaku lwennyini olw'amazaalibwa Ssaabasajja ajja kusooka kulambula n'okugulawo ekizimbe Masengere nga kino kye kijja okuba ekirabo ky'amazaalibwa. Olwo walyoke waddewo okusaba nga kukulembera omulabirizi w'ennamirembe Wilberforce Kityo Luwalira.